Emikolo n'embaga ku Bukedde TV1 ne era nga mbakulisayo nnyo mukumulako kansubire gwe yakatoyinga ku mukwano mukolo ogusooka osanze guwedde naye ng'ate ekitundu kyaffe ekyokubiri mbeera nkomyewo nakyo bannange era nga nako kukyali kwanjula tugenze eri Mawokota mu maka ga Ssaalongo Kasawuli Samona bw'atyo era ng'omwana omulongo Nakato amuleetedde amakula ewaka Nakato aleese ebintu aleese ekitiibwa njagala otuule ku TV yo ate tutandike okulaba omukolo gwa Nakato bw'atyo nga ayanjula Afande Kalangwa mu maka g'abakadde be. Chameleone ye best man era njagala olabe suuti zaabwe zanyuma nnyo. Buli omu abako n'ebyama bye bimujjula ku mutima era emmeeme tazibira by'amateeba ya bugunjufu zonna kwewanya mu bulamu bwange ne nkweyabiza teri kyonnakukisa kale gwe muntu gonna omutima gwange n'entunuusi zikubira ku gwe eno ebbaluwa y'ebyama byange gitereke nno komaze okugisoma tasumulula bbaluwa mukwano kyenkukutira kyekyo terekere ebbaluwa terekere ebbaluwa toleka bawala balala okugisoma nkumira omukwano nga nange gye ndibukukutira tasumulula bbaluwa terekere ebbaluwa yange toleka bawala balala okugisoma nkumira omukwano nga nange gye ndibukukutira buli omu abako n'ensonga ze zimwagaza omuntu we nange olimu ekyama kyange tobolabanga mfiirawo ngenda ne kubamu ne zakakyo kaswiti ndabyokuba nefuba anti ayengezo bimanyi kale masanyalaze nyakuwano wengi parking lavo tumuwe parking mukole parking owa mukwano mumuwe parking kanokoze wa mukwano lavo njagala nkuwane kanokoze nze ne tata kamugambe lero njagala nkusuuze kanokoze wa mukwano lavo njagala nkuwane kanokoze nze ne mama kamugambe lero njagala nkusuuze lero tulawo ddiya baleete ebirabo ene waffe twasoma kimulabweyo isa amasawo olaba abalungi amakula eno banna babitwa bagobaye waffe eno ono wange kamuwane nebula ndina lumwalyawo era nze noono mutulinde munatutegesa bitimeyo era nze wansanga nekimundu wambudabuda ddali wanzibula n'amasago wanteba kanya kadulu wambudabuda ddali wanzibula n'amasago kanokoze wa mukwano lavo njagala nkuwane kanokoze nze ne tata kamugambe lero njagala nkusuuze kanokoze wa mukwano lavo njagala nkuwane kanokoze nze ne mama kamugambe lero njagala nkusuuze awaka waffe bakiwaniriza abagenyi nesijja kulwisaayo ffe babaddeko tulinda abasaawa 6 ne bafuuka ab'omunaana naye kati nga namwe bayita ate n'essaawa enfu ebeera ntuufu emirundi 2 olunaku kogwe kankisibe ku mukono kati okuva eddone deryolyona lire eggwanga Buganda nyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna twesimye nnyo
ekitiibwa kya Buganda kyafa naffe tukikuumenga. Kale buli amanyi nti ali mu maka gange akatebe akawa ekibonerezo. Bannange benazze namwe mukubireko omukulu olw'enteekateeka eyo. Nsanyusa okulaba. Muwala. Bwe mugenza okubalamba musanze bali batya? Abasinga obungi babadde bulungi. Naye nsanzeemu omulwadde omuyi omu. Nga ye yeetaaga doozi. Eri supa gye bayita Leo. Apa. Ntabule wagitabudde dda. Nakitabudde dda taata. Talinayitako ssaawa. Bwe nkutuma n'ogenda okukakasa ekipimo kikyali kyekyo. Ye taata. Alina kyakuwa n'ekijje wansi. Kakati muvubuka. Weebaza nnyo siya. Teweekaliriza abaana bange ddayo. Era mukulu anti bitandika n'asiga. Wakyali emyaka gisibya. Omuntu anaasiga alaba. Anakutte kutama ku mukolo. Buuza nga mpulebwa yanukula. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Awo manya nti obudde bwayunga. Baana bange ababuwala. Abo bagenyi baffe mubeekalirize. Sente zinyuma osaasaanya nga tekuli kikumi kyo bannaawe. Zinyuma naye ekizibu kiba kimu. Owakyadde nga bakuleetera n'oga nti olinayo ku baasa ezasigadde onyongera nti bano bakyaleeta. Mukulu ebyebbaasa bizibu. Katuma leeta. Ayimirizaawo. Digire. Wenyenye. Engalisima lezo. Muvubuka. Gwolwo. Basebo ne bannyabo. Oyo mukumi wa budde. Mpulika amakulu. Ekyo kiwedde toddamu kirala. Kinaaba mu ye aloze nti tamanyi nti oyunga budde. Bawe. Kobuuzizza mu ngeri ey'obufunze ennyo bwetyo. Nkulukkiriza nze ndabidde wano. Katuma bampiseeko wano mu maaso. Ekitiibwa ky'ekkanzu kirabidde wano. Mumpiteko wano ndabe. Abewange mukwate ku ttama. Taata twagala kwebaza nteekateeka y'amaka gano. Omwana yakulira mu maka nga mulimu leediyo omulaba abagenyi bazza abange mubakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Eradde bassebo. Eradde bannyo. Mpulika amakulu. Otyo muwala buli amanyi nti atunulira emmeeza ng'alaba kiriko ekisanyusa amaaso ge. Kiwe ekibonerezo. Terinda kirango kirala buli kyolaba nga kiri ku mmeeza yo kiwe ekibonerezo. Mpola. Kale buli alina kyakutte akiwa omuntu. Waayo. Ate bw'omwatota okomaku tegera okuvubuka tambula tegerawo obatabulule ekirowoozo nkyakirina ye kati ate abaye ngalo kusakekusa budulu
buli omu ajja kumpa kamera ye ndabe ekifaananyi ky'omuntu gwe yakubye. Abaana bwe bati batulalukako bayise kudigira mukuba bifaananyi nga rwanda byessimu etunudde wansi balina enkuba yaabwe bifaananyi sibabiyiga buyisi biri mu musaayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Owuli erimu neggulu weekalize gwe hakizo tezinnaggwayo gwoba osinga okwekaliriza. Tusanise okukola abannyabo era ddi bassebo buli mutya bassebo era ddi bannyabo buli mutya bannyabo kale nno kuliko amakubo kubasanja buzibu kibabaleeseeko buleesi ayise eno kwata oleete maali muvubuka yakwatanywa enzereete maali emuddayo nga sinabagamba leeta ali kukubuuza mbukubuuza